Amawulire family. Lwaki obikola? Bambi nsonyiwa. Kati labayo. Olaba omuntu oyo amazima gali nti yafuna accident. Kati bamusanze mukuba badde ansaba kumusanza ku kkubo. Kati ate gwe wondabidde. Ate gwe kenyini wagwe nga bweyagala njiga okuyamba. Nyambe ng'abantu kati ate oyagala kale okusanyusa kanve ku ky'okuyamba abantu. Olina okuyamba. Kati ate nze ndaba nti nga nkunyiiza. Bebi nsonyiwa. Nsonyiye. Hani. Kati omanyi njagala kutwalako auto. Auto? Ya. Ewa. Kati ye kulambuza ensi. Omanyi Katonda yali atonda. Gwe yakutonda nga gwasinga abakazi bonna obulungi. Oli malayika ya ku nsi era njagala bakazi banno buli we tuyita bakoppeko obulungi. Tutambule nga bagamba omulungi wuyo omukazi akyasinze. Njagala ensi etegeere nti nze nkyasinze okuba n'omukazi omulungi. Omanyi kye njagala batuuka okuyita erinnya nga bagamba omulungi nga nze nnyongerako abasinga. Kati bebi manyi njagala tugende auto. Kati Amawulire family.